Mbadde njagala obajjukiza nti okuvuma ennyo si kwe kutwala entebe. So you don't attack with insult. Behave yourselves, be in the mood, munywe ku mazzi, mukakkane. Buli eyayisibbwa obubi oluvannyuma lw'okulaba vidiyo eno ey'omumbejja wa Buganda Kate Ssangalyambogo era nga waliyagadde okumwanikula, mbadde nkusaba omwanikuza obukkakkamu obungi ennyo, omwanikuza ekitiibwa ekingi ennyo, omwanikuza obuwombeefu obungi ennyo. Togezaako okukangula ku ddoboozi yadde okukambuwala. Tomwambula ekitiibwa kye ekyobumbejja, point zo zisobole okubeera valid, kubanga kano katego k'omumpembe Yoweri Kaguta Museveni okugezaako okusiiga ekifaananyi nti bannange bano bavumi nnyo, olaba tebawadde mumbejja wa Buganda mukulu kitiibwa, olwani gwe baliwa ekitiibwa? So mbadde mbasaba tumwanikuze obukkakkamu obungi ennyo. Nga sinnatandika mulamwa gwa leero, mbadde nsaba okusooka okutuusa okwetonda kwange eri ssebo omumbejja. Ssebo omumbejja, nkwetondera kubanga saamanyiira kukwogererako mu mbeera eno, saamanyiira kukwanikula wadde okukulaba mu kamwa, naye ate nnyini kiggwa yakiweebuula. Weewaawo namanyiira kukwagaliza mazaalibwa, namanyiira kukwogerako era nga nkupositinga nkwagaliza mazaalibwa, naye ate nnyini kiggwa yakiweebuula. Nga sinnalanduka nnyo, kansooke nkuwabulemu katono. Wadde onsinga ebitiibwa, naye nkusinga okumanya n'okutegeera n'emyaka. Ssebo ow'ekitiibwa omumbejja, wano entebe y'obwa pulezidenti eriweemu. Entebe ya pulezidenti mu kubanga eriweemu, teriiko weeyongereko nange ntuuleko. Naye ate mu statement yo ogambye nti muvuma, naye okuvuma si kwe kutwala entebe. Kitegeeza nti bannayuganda bangi nnyo abavuma. Kitegeeza nti bannayuganda abali mu kuvuma Museveni olunaku olwaleero tebamuvuma lwakuba baagala ntebe ye, naye be bannayuganda abagenda emulago ne batasangayo ddagala, be bannayuganda be babbira omusolo ate omusolo ne gutakola, be bannayuganda bakitagenda abazaalira ettaka nga Museveni yabattira abaana baabwe, be bannayuganda abafuuka bannamwandu nga Museveni yatta babba baabwe, be bannayuganda bamulekwa nga Museveni yatta bataata baabwe, be bannayuganda be baayokera ebintu mu pakayadi ne bajja ku nguudo beeyiye ate era ne babagobako, be bannayuganda abavuga boodabooda ne babagamba nti temusaanidde kuzivugira mu kibuga, mugende ekeeri enno. Baba bakuyambye okukugamba mugende ekeeri, naye nga boodabooda zaabwe baaziwamba. Be bannayuganda be babbako ettaka lyabwe, be bannayuganda be basendera bazadde baabwe ebijja amalaalo ne bagasenda olw'okuba bo baagala okuzimbawo kampane, be bannayuganda ng'ekyokulwanyisa kye baasigazaawo mu bulumi obungi ennyo bwe balina kyakukozesa mimwa gyabwe, kyakulaga butali bumativu bwabwe. Ssebo omumbejja, wano ewaffe mu Buganda kiva ennyo era tekibangawo omuntu okukuba emiggo n'akugamba nti gamire. Omuntu okukuba emiggo, ssebo omumbejja, n'akugamba nti gamire, kiyinza n'okutta. Si kyawaffe mu Buganda oba si nkola yaffe mu Buganda okukuba omwana emiggo n'omugamba nti gamire. Bannayuganda bajjudde obulemu olw'okutulugunyizibwa. Bannayuganda bajjudde enkwagula olw'okutulugunyizibwa. Abazadde bangi balina ebiwundu mu mutima kubanga abaana baabwe be baali baweerera okubayamba, nakyemalira Yoweri Kaguta Museveni yabatta. Njagala okukutegeezaako, ssebo omumbejja, nti abaana ebeera investment ya muzadde. Omuzadde bw'aweerera omwana we, aba amusizeemu ssente ze, atuuke akaseera naye ng'asobola okumukungula oba okumuyamba. Singa ntwala abaana bange ku ssomero, singa mbabangula ne mbawa okumanya okw'enjawulo, kabonero ak'essimbalala nti bwe ndituuka nga seeyinza, abaana bange be bagenda okuntembeeta. Abaana bwe babeera abato, nze mba nfaayo ennyo, ssebo omumbejja, okulaba bajjanjabiddwa batya, okulaba balidde kaki. Naye ate abaana bwe bakula, bafuuka bazadde b'abazadde baabwe. Omuzadde yamanyanga oba omize eddagala, nga kati gwalina okumanya oba amize eddagala taata. Omuzadde yamanya nga oba omwana wange alidde kaki leero, kati nga gwalina okumanya oba maama alidde kaki leero. Naye abazadde abo essuubi lye baalina mu baana baabwe lyasaanyizibwawo omumpembe Yoweri Kaguta Museveni oluvannyuma lw'okutta abaana baabwe. Ssebo omumbejja, oli myaka egituuse okufumbirwa, era ssebo omumbejja, tukusabira ofune obufumbo, Buganda tukube engalo nti tufunye omukoddomi e Buganda. Naye ssebo omumbejja, bw'olituuka akaseera ng'omaze okufumbirwa, omwami wo n'akubwa amasasi. Naawe tojja kusigala kyekimu. Tolaba nti ogamba nti olina olulimi oluwooma, naye naawe ojja kukyukamu, kubanga naawe oli muntu ng'abantu abalala. Weewaawo oliko ekitiibwa ky'obumbejja, naye ate oli muntu ng'abantu abalala. Y'ensonga lwaki wagenda ku bbiiki ng'oli mu nkunamyo n'ogamba nti tuli waweeru, akabonero ak'essimbalaala, nti naawe oli muntu ng'abalala. Ebikolebwa abantu abalala naawe osobola okubikola. Kitegeeza nti singa naawe bakeera ne batta omwagalwawo oba omwami wo, ssebo omumbejja, osobola okukyusa ku njogera. Gwe abadde akozesa olulimi olukkakkamu, n'oyiga olulimi oluliva lugo, oba olulimi oluwemula, oba oluvuma, oba olukakkanya abalala olw'obusungu, kubanga, ssebo omumbejja, ogenda kubeera nga ggwe toyina mmundu kulwanyisa oyo oba kukuba oyo masasi eyakubye omwami wo. Ssebo omumbejja, lwe balijjako ekasubi ne basenda ebijja omuli bajjajjaabo ne basendawo amasiro, naye n'otamanya na ŋŋumbagumba z'abajjajjaabo gye bazitadde, ng'ate naawe mu masiro ago mw'olina okugalamizibwa. Ssebo omumbejja, ssebo omumbejja, ojja kwesanga nga naawe okyusizza ku lulimi era ng'okambuwadde. Ssebo omumbejja, abantu bano boolaba abakambwe boonenya okuvuma nti okuvuma si kwe kutwala entebe, ojja nti ziri nnyingi mu Uganda. Entebe y'obwa pulezidenti teriiko, tuula weyongereko eri nange ntuule. Ssebo omumbejja, be bantu benkumenyedde aba categories ezo. Ssebo omumbejja, ng'ekyokulwanyisa kye baasigazaawo mimwa gyabwe okulaga obutali bumativu bwabwe, kubanga kiri mu ssemateeka wa 1995. Nkimanyi gweoyinza okuba tobimanyi ebintu bya Uganda, oba osanga tebikwatako, yensonga lwaki tovangayo okukozesa ku ddoboozi lyo ku bikyamu ebigenda mu maaso mu Uganda, ate nga ffe bulijjo tukimanyi nti tomanyi kwogera, naye watulazeeko nti osobola okwogera. Naye wadde nga kituweebwa ssemateeka nti omuntu laga obutali bumativu bwo, mu kulaga obutali bumativu bwo waliwo kye tuyita demonstration, ne wabawo ne kyetuyita riot. Riot tekkirizibwa mu nsi yonna, naye ate demonstration ekkirizibwa. Naye ate demonstration esobola okuzaala riot senga omuntu ebimututte ku luguudo okudemonstratinga tebikoleddwako, esobola okuzaala riot. Naye ye Munnayuganda takkirizibwa kulaga butali bumativu bwe. Munnayuganda we yasigalira wokka okulaga obutali bumativu bwe, ndowooza ng'akozesa mumwa gwe n'agaa, "Naye Museveni ofa ddi? Naye Museveni otuviira ddi?" Kubanga ye akimanyidde ddala bulungi nti ye yensonga lwaki bw'agenda emulago tasangayo ddagala, ate nga ye Munnayuganda omusolo aguwa gavumenti yeesobole okumukuuma, okumuwa obujjanjabi. Ye Munnayuganda akimanyi nti asasula amagye ne poliisi kumukuuma na kukuuma bibye, naye ng'ate bye bakozesa okumusaanyaawo n'okubba ebibye. Mpozi nga tomanyi bigenda mu maaso mu Uganda, amagye ne poliisi bye bakozesa okusaanyaawo oba okusenda ebijja by'abantu, oba amataka g'abantu, oba okusendawo amayumba g'abantu. Ye Munnayuganda akimanyidde ddala obulungi ennyo nti gavumenti lirina kuba kkuumiro, si ssaanyizo, naye gavumenti yetatukuumye bulungi, yetusaanyizaawo, ate era yebabbyeko ebyabwe. Tekomye kubabbako byabwe biddizibwawo, kubanga bw'onzibako ettaka, munnanga, oba osobwanga, ssebo ow'ekitiibwa omumbejja, nsobola okuyiriba ne ŋŋenda ne mpakasa ne ngula ekaggaba. Nze gwogobye Busujja oba ebutambala, ne mpakasa ne ŋŋenda ne ngula ekaggaba oba ekifuuta, naye ate n'obulamu bw'abantu baffe babuggyeewo, bo tetukyasobola kubuzzaawo. Abantu bangi baliko obulemu ennaku zino, nga waliwo ne medical student gwe baasalako engalo. Ssebo omumbejja, ekirooto kye ne kifa. Ssebo omumbejja, waliwo omukyalo oyaamu baamutemako okugulu, baamukuba amasasi ne bamutemako okugulu. Ssebo omumbejja, waliwo munnaffe gwe bayita Masuudi Luzige, baamugetaageta emimwa, yafuuka kikekenke, ayinamu buuma bw'atamira ddagala, ate nga lya bbeeyi nnyo, lya buseere, avunda emimwa ne givaamu amasira. Oyo, ssebo omumbejja, gw'oli mu kulangira okuvuma Museveni, oyo gw'oli mu kulangira okulaga obutali bumativu bwe. Ssebo omumbejja, n'otuuka n'okutuduulira mbu bwe tuba tetulina byakukola tunywe amazzi, tujja kuba bulungi. Ssebo omumbejja, bwe tunaanywa amazzi ganaakomyawo abaatufaako? Ssebo omumbejja, nga tewatubuulira kyama kiri mu mazzi. Ssebo omumbejja, waali tugambye ekyama ekiri mu mazzi nti bw'oganywa kitaawo Museveni gwe yatta akomawo, awo then tusobola okuganywa ne tukkakkana. Waali tubuulidde, ssebo omumbejja, ekyama ekiri mu mazzi nti bw'oganywa Ettakalo lye baseena ne basuulasuula eri n'eŋŋumba z'abakadde bo lisobola okudda, awo tusobola okuganywa. Ssebo omumbejja, waali tubuulidde ekyama ekiri mu mazzi nti bw'oganywa ne bw'otagenda mulago kufuna mpeke, awo tusobola okuganywa. Ssebo omumbejja, ggwe ensi ogirabira mu kikomera mu lubiri, naye ssebo omumbejja, lw'olifulumako ekikomera n'ojjako eno gye tuli, lw'olimanya obulumi bwa Bannayuganda. Ssebo omumbejja, tewaalibadde ggwe kuduulira Bannayuganda nabbavuma magufa. Ssebo omumbejja, gw'empennya ekitiibwa, Bannayuganda, naddala abaana ba Buganda benjogerako kati essaawa eno mu katundu kano, abaana ba Buganda, y'ensonga lwaki otudde mu lubiri olugazi era ogadadde weegazaanya. Ssebo omumbejja, ku bajjajjaabo ndowooza tekwaliko omutabaazi n'omufa. Abakopi ffe twalwanirira Obuganda era ne tubugaziya. Obuganda busolooza omusolo mu Baganda oba mu bintu bya Buganda, sijja kugamba mu Baganda, naye mu bintu bya Buganda oba mu ttaka lya Buganda. Naye ffe abakopi, ssebo omumbejja, gwenjagala ennyo era gwempennya ekitiibwa, gwe kuyisaamu maaso, ffe abakopi ffe twalwana. Bwe kiba nga ssente ezikuweerera ziva mu musolo oguvudde mu ttaka lya Buganda, ssente ezikuliisa ziva mu musolo oguvudde mu ttaka lya Buganda, ssebo omumbejja, lekeraawo okukuba Abaganda, naddala abakopi, evooje, kubanga bwe y'ensonga lwaki oliwo oli. Ssebo omumbejja, bintu bingi nnyo ebibadde bigenda mu maaso wano ewaffe mu Buganda, ssebo omumbejja. Naye ssebo omumbejja, bulijjo tumanyi nti mmwe temwogera, bulijjo tumanyi nti mmwe temubiraba, era yensonga lwaki baatugamba nti mmwe temukkirizibwa kwetaba mu byabufuzi, yensonga lwaki musirika era nga twabalekerayo gye muli. Naye ate lwe kizze nga Munnayuganda yeerwanako ye asobole okwevuunika ku Museveni, avuunule Museveni amwevuuniseeko naye amwevuunikeko, ssebo omumbejja, gwe avuddeyo okutuŋoola. Olwo eddoboozi lyo likola olwokkirizibwa okuyingira mu byobufuzi ng'ovuddeyo okuŋoola abakunyigiriza. Wano nno wensinziira n'ensaba bahandlers b'omwana ono. Nkiddamu, nsaba bahandlers oba ow'ekitiibwa ssebo omumbejja wa Buganda Kate Ssangalyambogo. Si mu bubi, si muvoola, nze sivoola bwakabaka bwange na bantu babulimu. Omwana mumugambe TikTok tejjaayo kitiibwa kye kya bumbejja, kubanga sometimes or one day she will be provoked awemulire ne ku social media oba akunamire ku social media oba ku TikTok, nga bwe yakikolako mu katambi akaayita mbu tuli waweeru. Ssebo omumbejja, akatambi ako nakalaba, era ensonga lwaki nkugambye nti nkuwa nnyo ekitiibwa, tekampisa bulungi, naye nagaana okujja okukucriticizinga, kubanga omwana takkirizibwa kuweebuula oba kunenya muzadde we mu katale. Maama wo ne bw'aba omusanze n'omusajja mu buliri bwa kitaawe yafa edda, n'ojja n'omunenyeza mu katale oba n'ojja n'omufuula emboozi mu katale, oba ofuuse kyanayana. Y'ensonga lwaki sajja kwogerako, naye wadde akatambi ako tekampisa bulungi, ssebo omumbejja. Kakati kitegeeza akatambi ako kewakola ye tuli waweeru, nga kiraga n'Oluganda onyiga lunyige, tolumanyi olulimi lw'abajjajjaabo, ate nga bajjajjaabo batukubiriza okusomesa abaffe Oluganda, naye ng'abaana balulinako obwannannyini oba abaali badde abakulembeze mu ddo be baali badde balwogera obulungi, naye nga ggwe tolumanyi. Ssebo omumbejja, tugamba nti Ssaabasajja Kabaka awangaale, maama Nnaabagereka agerekere Obuganda. Ssangalyambogo alemesa abaana abawala okukunama, naye ku olwo gwe walabikira mu katambi ng'olaze n'amabeere n'ebitundu bye eby'omubiri ebyali badde eby'enkiso. Nagaana okukwogerako, ssebo omumbejja, kubanga nannyini kiggwa yakiweebuula. Naye ate ssebo omumbejja, ku olwo wali osiiga kifaananyi ki? Kwolwo wali osiiga kifaananyi ki? Sigaana, ssebo omumbejja, naawe oli muntu nga nze, naawe oli muntu ng'oli, era buli kintu ekikolebwa omuntu omulala naawe osobola okukikola. Naye kamera yali yeetaagisa okulaga Obuganda obwerere bwo? Gwe yalikubiriza Abaganda oba gwe avunaanyizibwa okukubiriza abaana ababuwala mu Buganda nti bannanga okukunama kivve mu Buganda, kubanga Ssangalyambogo alemesa abaana abawala okukunama, kitegeeza ye ggwe yalibadde omumuli ogulemesa abaana ab'obuwala okukunama. Kyali kyetaagisa otuteera mu kamera? Nkugambye, waliwo ajja okugamba nti wali oyagala awugire mu gomesi, ye taafuneko bulamu bwe. Sebo omumbejja, okkirizibwa okuwuga, era njagala okukutegeezaako nti singa osanga ba pastors nga bali mu mmotoka eva Kampala ng'edda Masaka, nga balimu basatu, naye nga balimu bokka na bokka. Nabo sometimes ojja ssanga nti basobola okuwemula nti laba ekiwala ekyebitiggula, naye tebasobola bikolera katuuti, oba tebasobola bikolera ku zi Facebook Live, oba tebasobola kwekwata butambi ne babuteeka mu lujjudde oba ku social media ensi yonna ebulabe, oba tebabisobola bikolera mu public. Ekitegeeza ekyo kyewakola ekyokuwugako kikolebwa buli omu, buli omu asobola okukikola. Naye ssebo omumbejja, yeggwe yali asaana okukikuba Obuganda ffe nga tetwacriticinga. Nensaba bahandlers b'omwana oyo, eno embwa enkambwe ziruma abantu banyiivu. Ssebo omumbejja, abantu balina obulumi. Ssebo omumbejja, timmwe mulina okubeera n'eddembe lyokka mwekka mu Uganda? Si mmwe mulina okwetaaya mwekka mu Uganda? Si mmwe mulina okufuna emmere ennungi mwekka mu Uganda? Si mmwe mulina okufuna amakula mwekka mu Uganda, oba okubeera nga mulya bulungi mwekka mu Uganda? Si mmwe mwekka mulina okufuna ebyobujjanjabi ebirungi mwekka mu Uganda? Kino nno kitegeeza kikyengezako kukutegeeza, ssebo omumbejja, nti omuntu ajja kukuvuma olwa feelings ze, olw'ebyo byayitamu. Omukyala ajja ttunula mu ntamu temuli nva, oba mu ntamu temuli mmere, nga yakaaweddeko, bamugoba mu nnyumba, kyokka nga bbaawe bwe yali akyaliwo ebyo byonna byajjiranga kakeeka. Ssebo omumbejja, naye okuva lwe bamuttira bazeewe, ebyo byonna byafuuka olufumo. Ssebo omumbejja, oyo bw'ali kuvuma omunenyanga kitono. Naye nsaba bahandlers b'omwana ono, bw'aba alina ensonga ze zaayagala okuyisaawo, aziyisize ku TV ya Buganda, giyite BBS Terefayina, kubanga yajja kusengejja ekirina okuyita n'ekitalina kuyita. Ave ku TikTok, ave ku social media. Olaba naffe abakopi social media tugibeerako, ng'era ebigambo bye tulina okukozesa byakusengejja. Omumbejja wa Buganda, lwaki ofuuka ekiswala eri Buganda? Mu nsonyiwe vidiyo eno beeyisizza obubi. Naawe ow'ekitiibwa ssebo omumbejja, nkwetondera wenjogedde obubi, nsabye obutanenyezebwa, naye mbadde nkuwonya ngo zigenda kukuluma. Va ku social media.